بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الناس ملك الناس إله الناس الذي هو الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatendo amalungi amajjuvu tugatenda n'ennannyini bitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala, oyo mulezi wange era nga mulezi wo, ye mulezi w'ebitonde byonna era nga yennannyini kubitonda, yennannyini kubigabirira ebyo byonna bye byetaaga mu bulamu, era nga yasinzibwa mu butuufu bw'okusinzibwa. Nalwankubadde bingi weebiri olwaleero nga bitwalibwa okubeera nga bisinzibwa, naye nga mu butuufu bw'okusinza ebitonde byonna birina kusinza ye Allah subhanahu wa ta'ala, oyo nannyini kututandikawo. Tumusaba assa okusaasira kwe n'emirembe ku nnabbi we ow'enkomerero gwe yatuma eri ensi yonna, nga kyekyenjawulo ekimu ku byenjawulo bye yamuwa, nga teriiyo nnabbi yenna mulala gwe yatuma eri nsi yonna okuggyako ye, ng'era yajja nettu eryo Allahu subhanahu wa ta'ala yamusibirira, nga kyekyokwesiima eri abaddu be mu bitonde bye, mu bantu ne mu majinni. Era ng'ettu lino lyettu ly'Obusiraamu. Abange kitukakatako okubeera Abasiraamu, ate si ffe ffekka ne mu majinni kigakakatako okubeera Amasiraamu. Nkakasa wooli wowulirira ebigambo bino, nange wendi wembyogerera essaawa eno, tulinawo baganda baffe mu majinni, era nga nabyo bitonde Allahu subhanahu wa ta'ala yabitonda. Iffe abantu n'amajinni ffenna tukakatibwako okubeera Abasiraamu, ng'era ffenna Allah yatutumira nnabbi we ow'enkomero Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ng'atuleetedde ettu ery'Obusiraamu, ng'atugamba tubeere Abasiraamu. Tusaba Allah assa okusaasira kwe n'emirembe eri nnabbi we ow'enkomero Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bangi mu bakaafiiri babuzaabuza bannaabwe ne bagamba nti Qur'ani kitabo kya majinni. Bangi mu bakaafiiri babuzaabuza abantu nti Muhammadi yasindikibwa eri majinni. Buli yenna gw'owulira ng'ayogera ekigambo ekyo mukakaseeko okubeera omukaafiiri ow'ekikolo, ataliimu yadde kubuusabuusa n'akatini. Iffe nga bwe tuli ebitonde bantu, era nga Allah bwe yatonda ebitonde ente, n'atonda enkoko, n'atonda emisota, n'atonda eŋŋamiya, embalaasi, n'atonda ebitonde byonna, bw'atyo bwe yatonda n'ebitonde majinni. Amajinni olwaleero bangi, naddala abo abatagala, nga bagamba nti Qur'ani ya majinni gokka. Mwana wattu tebamanyi na kigambo majinni kye kitegeeza. Ogenda obbawulira nga bagamba nti ate mizimu.
olw'obutamanya bwabwe n'obunafu mu kutegeera ne balimu okutegeera nti amajinni kitonde butonde ng'omuntu bw'ali. Era olwaleero bw'oba oyagala okumanya amajinni, ekimu ku bika by'amajinni, kubanga amajinni tegali mu kika kimu kyokka. Amajinni gali mu bika eby'enjawulo, wabula ekimu ku bika by'amajinni olwaleero mu Luganda bagandawaza ne bagiyita emisambwa. Oyinza okubeerawo ng'owulira amajinni naye nga tomanyi bwe bagayita mu lulimi lwo. Gye bayita emisambwa, kye kimu ku bika eby'amajinni. Era mu majinni mulimu amajinni Allah ge yatondera mu bifaananyi eby'emisota. Oba ntegereka bulungi? Kale nawe ekisa balungi ab'ebitiibwa, baganda bange tebababuzaabuza mu ngeri yonna, naddala abavubuka ab'enjawulo abeegulidde erinnya mu kuvuma n'okujereegerera Qur'an wamu ne nannyini kugituweereza Allah wamu n'oyo gwe yayisibwako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Omulungi w'ekitiibwa, nkwaniriza mu musomo gwaffe Zibuka Amaaso. Buli kyonna kye tugezaako okuleeta, tugezaako okuba nga tukuzibula maaso mu buli ngeri yonna, oleme kubuzaabuzibwa n'abo abanoonya okwekkusa mu mbuto zaabwe naye nga bayitidde mu kifaananyi ddiini, bakukoowoole nga bakwagalamu ssente obeegatteko, naye ng'ate bo bakubuza okujja ku mulamwa Katonda gwe yakutonderako. Nabwe kityo twasalawo ne tuteekawo YouTube channel ey'okuzibula amaaso, era eri mu mannya ga Zibuka Amaaso Lectures. Gendayo ofune emisomo mingi egiri eyo gy'osobola okubeera ng'oyitako okuzibuka amaaso n'okutegeera ekituufu lwaki wooli, lwaki watondebwa, wava ludda wa, biidhini tabaraka wa taala. Ate era ogendeko ne ku Facebook page yaffe eri mu mannya ge gamu Zibuka Amaaso Lectures. Girayikinge kubanga ensonga nnyingi nnyo. Oba oli awo ne tuba tetufulumiza musomo mu ddoboozi, Facebook yo esigala ng'ekola kubanga ate ebyayo bingi ebiyitirayo oba oli awo nga tetubifulumiza mu ddoboozi. Nabwe kityo beera ku Facebook page eyo biidhini tabaraka wa taala, ojja kwongera okuzibuka amaaso mu ngeri yonna ey'enjawulo. Zimaze okuwera ennaku 14 ze tutambuddeko mu mwezi ogwa Ramadhaani, omwaka tuli mu 1439 ku kalenda yaffe ey'Obusiraamu. Mbeebaza okusiiba mwenna baganda bange abasiibye, n'oyo ataasiibye nga tolina nsonga ekusonyiisa, tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Edduwa nabbi wa Allah gye yakusabira oyo yenna asangiddwawo Ramadhan naye n'abeera nga tasonyiyiddwa mu yo, ennyindo ye erwale kookolo ekutuke. Edduwa eyo yasabibwa malayika Jibril omubaka sallama n'abeera nga amiinisa. Nawe kityo omulungi ow'ekitiibwa muganda wange gwe wenna asobodde okubeera ng'osiiba, nkwebaza ku mulimu ogwo gw'okoze. Nsaba Allah akkirize ibaada yaffe eyo ey'okusiiba. Amiina ya Rabbi. Zimaze okuwera ennaku 30 mu mwezi gwa Kutaano omwaka 2018 kalenda ya Grigore bw'etyo bw'esoma olunaku olwaleero, era nga tuzze tukomyewo ne chapter ya 27 tuli ku mutwe ogugamba nti Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, era ng'eno episode ya 48 biidhini tabaraka wa taala. Abalungi ab'ebitiibwa, nyongera okubeebaza okusiiba, era ne sikomaawo ne mbajjukiza nti omwezi ogwa Ramadhan bbanguliro, tubangukiramu mu nsonga ez'enjawulo, era ng'ezo ensonga ez'enjawulo nga naawe weetunuulira n'ogamba nti kaakati esswala bulijjo sigisaalira mu budde, naye nayingira Ramadhan nfaayo okubeera nga nsaala esswala mu budde. Guno mwezi Allah yagufuula ogw'enjawulo, tubeere nga tuyigiramu ebintu
oba nga tuyigiramu enkola entuufu eya ibaada ye Allah nga bwe azirambika era nga bw'ayagala tubeere nga tuzikola. Nawe kityo mangi bongedde okuyiga kye bayita okusaddaaka mu Ramadhaani muno. Na mwana wattu bino byonna tubikola si kugamba nti nno tulina bikomya mu Ramadhaani. Wabula byonna tubikola okubeera nga tukakasa ekyo Allah kyayagala tubeere nga tukola. Oluvannyuma ne tuba tuvudde mu Ramadhaani tusigale nga tukikola mu butuufu nga bwe tubadde tukikola. Ramadhaani ndiyita essomero olw'ensonga nti bangi esswala kati tuzisaala mu budde. Bangi baali tebasaala naye bayingira mu Ramadhaani n'agamba nti nsiibe nga sisaala, okusiiba kwange enjala egenda kuba ennumira bwereere. Naye nga baali tebasaala. Ekyo nno kikakase nti Allah ayagala obeere ng'osaala ne bw'oba tosiibye kubanga kikkakatako. Kale omulungi ow'ekitiibwa, kyonna ky'oyita mu Ramadhaani nkusaba obeere ng'okisigalirako ddala okusoma Qur'an. Buli lunaku obadde oyisa amaaso mu Qur'an mu mwezi ogwa Ramadhaani kisigaleko biidhini tabaraka wa taala. Nkakasa nti wetunaba tutuuse mu maaso ga Allah nga buli kyonna kye twakola twakikola ku lulwe, Allah agenda kubeera atuwa empeera kubanga ye si mulyazaamaanya eri ebitonde bye byonna. Mutereevu omulungi muganda wange ow'ekitiibwa, wano nno ate wenkwaniriza mu episodi yaffe ey'olunaku olwaleero biidhini tabaraka wa taala. Omulungi ow'ekitiibwa, wenna nga bwe tuzze tutambula mu misomo gyaffe gino, we twafundikiridde episodi yaffe eya 47, twalabye ku nsonga ez'enjawulo mu lutalo olw'e Uhudi, era twafundikidde episodi eyo nga tutulya Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, omusajja gwe baali bayita Utba ibn Abi Waqsi yakuba Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ejjinja erimumementula erimu ku mannyo ge wamu n'omumwa, era bunnambiro bw'atyo Mbaka nakkirira ku ttaka. Ate awo nno we tugenda okubeera nga tusimbuka olw'obutamala budde, Abu Huraira radhiyallahu anhu agamba nti Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasonganga ku linnyo lye eryamementulwa oba eryamenyebwa, n'agamba nti obusungu bwa Allah buli eri oyo eyatuusa obulabe ku mubaka we, era obusungu bwa Allah buli eri omusajja eyattibwa omubaka wa Allah. Amakulu abo bonna be yalwana nabo mu lutalo, nabo bonna abali mu lutalo nga balwanyisa obusiraamu, obusungu bwa Allah buli eri gye bali. Kino ekitegeeza nti teri muntu, bonna abali mu lutalo olwo okujjako ng'era basigala batandika okugezesebwa oba okufuna ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'okuttibwa mu lutalo olwo, ebbanga lye baamala nga baali balwanyisa busiraamu. Amakulu nti abalabe bonna abali mu lutalo luno obusungu bwa Allah bwabakkako, era n'abo abaafa bonna
ne babeera nga batandika okugabana ebibonerezo wabula mu bo abaasigalawo oba oliawo Allah yalungamyako abamu ate abo n'abaafiira ku bukafiiri era Allah n'abeera nga assa obusungu bwe gye bali. Kakati okusinziira ku bamanyi b'ebyafaayo by'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bagamba nti abalabe bwe bamala okutuuka ku njegoyego bamaze okusalako abasiraamu bonna mu lutalo embeera etabuse. Omubaka sallallahu alayhi wasallam kwe kugamba nti ani ayinza okutunda obulamu bwe ng'abututundira oba ng'abutunda ku lwaffe, nga kitegeeza nti buli muntu yenna eyali mu lutalo luno ekibuuzo kino kyali kimukwatako nti ani ayinza okutunda obulamu bwe ng'ataasa banne mu lutalo luno abasiraamu. Bwe batyo wavaayo abasajja baali 5 mu ba ansaaru ne bayimuka ne batandika okulwana era okutuusiza ddala we batandika okuttibwa omu ku omu nga bagezako okubeera nga bataasa bannaabwe mu lutalo luno newankubadde nti bannaabwe bonna baali balwana. Amakulu buli omu yali alwana kutaasa busiraamu bwa Allah. Era mu basiraamu abaalwana bwe mwali omusajja gwe twalaba emabega kaawo mu episode ng'emu 2 zetukubya amabega bwe baali bayita Abu Dujana. Ono yali omuzira namige. Mu kaseera kano olutalo lunyinyiitidde, abasajja Abakuraishi beetoolodde abasiraamu. Bw'atyo Abu Dujana agenda okulengera nga waliwo abasajja 2 abasajja baali bakutte obusaale nga bagaludde nga batadde target mu mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bw'atyo Abu Dujana yajja mangu n'akwata omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amuvumbagatira mu ngeri nga bw'oyinza okuwa omuntu hug, n'amuvumbagatira mpaka ne bakkirira. Firiwaaya bagamba nti bakkirira mpaka ku ttaka nga Abu Dujana yali waggulu, omubaka sallallahu alaihi wasallam ali wansi. Ebintu byali byasobyesobye dda. Bw'amala okukkirira wansi abasajja ne bata obusaale bagenda okutuuka ku ttaka nga bumaze okulya Abu Dujana mu mugongo. Bwe batyo wansi awo we baagwa abasajja ne babakamirira obusaale obw'okumu nga naye mpaka sallallahu ali wansi, Abu Dujana yakoze ng'engabo. Njagala okubemu akafaananyi kano. Ne batandika obbakamirira obusaale obw'okumu ng'ono amuvumbagatidde, tewali kasaale kayitawo kubeera nkamutuukako. Era mukadde kano obusaale obw'okumu nga bumaze okubeera nga buyika, abasajja Abakuraishi bagamba nti kakati Muhammad naye tumumaliriza. Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu yakwata obusaale n'atandika okukuba. Mu kaseera kano mu kudifendinga embeera eno yaliwo abasajja bano abaali bakasuukirira obusaale ku Abu Dujana nga bali wansi. Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu n'atandika okubeera nga naye yakasuukirira obusaale ku basajja bali mu ngeri y'okudifendinga omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Era omubaka sallallahu alayhi wasallam yatandika okufuna obusaale naye awo we yali nga maze okukakasa nti abasajja bamuggyeko target, n'atandika okubeera nga abuwa Saad ibn Abi Waqas, n'atandika okubumuwa okutuusiza ddala bwe yamuwa n'akasaale nga tekaliiko mutwe, n'amugamba nti ku lwa maama wange ne taata wange okubeera nga basaddaakwa oba nga baweebwayo ng'ekyokusasula Saad ibn Abi Waqas bakube, ng'ategeeza abakasuukirira obusaale buno. Kati obusaale bwe bwaggwawo, bw'atyo omubaka sallallahu alaihi wasallam n'atandika omuweereza obusaale bwonna obwali awo okumpi nabo obusaale obwali obaoli awo mu Abu Dujana. Era mukadde kano obusaale bwonna abasajja bwe bali babakasuukiridde obwali bukutte miisi mu ngeri y'okwetaasa, omubaka sallallahu alaihi wasallam yabuweerezanga Saad ibn Abi Waqas, era bw'atyo n'agezako okubeera ng'adifendinga. Abu Huraira radiyallahu anhu
Abu Huraira mu kitabo kye agamba, al-Bukhari mu kitabo kye agamba nti nga ebigambo bino abijja ku Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, agamba nti yali tawulirangako mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ng'ayogera ku linnya lya taata we yadde erya maama we nga abiwaayo eri omuntu okujjako yabiwulira ku muntu omu yekka, oba yakiwulira ng'akikozesa ku muntu omu yekka, yali Saad ibn Abi Waqsi mu lutalo olw'e Uhud. Ali ibn Abi Talib agamba nti nawulira omubaka Muhammad radiyallahu anhu nti nawulira omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ng'agamba nti ku lunaku luno olw'olutalo olw'e Uhud, n'agamba owange gwe Saadi bakasuukirira obusaale, nga yabyogera bino nga bamuweereza obusaale. N'amugamba mama wange ne taata wange basaddaakibwe mu mpeera ey'okusasula. N'abagamba nti bakasuukirira obusaale buno. Saadi yalwana olutalo mu ngeri y'okutaasa omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Era mukadde kano abasiraamu abaaliwo abamu baatwala olugambo oluvannyuma lw'okukola nti omubaka sallallahu alayhi wasallam yali akkiridde wansi abasajja engeri gye baali bakasuukiramu obusaale nga babukuba Abu Dujana, nga Saad ibn Abi Waqqas tanaba kubeera nga adifendinga mu ngeri eno gye yadifendingamu. Abaatwala ebigambo baabitwala mangu mangu ne bitandika okusaasana mu basiraamu nti bannange omubaka sallallahu alayhi wasallam bamusse, omubaka Muhammad attiddwa. Amawulire gaasaasaana eri buli sahaba yenna kwaba baali mu lutalo, era abamu amaanyi gaabagwa n'ebitala ne bituuka n'okubasumattuka mu ngalo nga balaba tebakyayina gye balaga, tebakyayina bulwaniriro komanda, ate nga mbaka wa Allah olw'amawulire gano ge baali babatuusizzaako nti yali afudde. Anas ibn Nadr radiyallahu anhu mu bino byonna nga amaze okubiwulira naye amaanyi gaamuggwa, wabula mu kukirowoozaako ennyo mu maziga mu nnaku ey'ekitalo gye baalimu mu lutalo, mu makkati g'olutalo lwe baalimu, yakirowoozaako mangu mangu n'agamba abasiraamu nti abange mmwe bantu mmwe, bw'abeera nga Muhammad yattiddwa kati ffe twenkanankana ki? Emyoyo gyaffe gyenkanankana ki? Olaba omwoyo gw'ebbeeyi ogwa Muhammad guttiddwa, kati ffe gyaffe gyenkanankana ki? Temulowooza kuva mu lutalo bannange, temulowooza kuva mu lutalo ng'agamba bano abaali bawanika abatambula okuva mu lutalo nga balaba ebintu biganye, n'abagamba bannange temuwanika, temuva mu lutalo, tuyimirire wamu tulwane nga tulwanira Allah, kubanga era Allah yatuleese wano mu lutalo okubeera nga tulwanire Allah. Bannange musituke tufe nga Muhammad bw'afudde. Bw'atyo yayogera bino byonna n'atandika okuwujja ekitala kye. Anas ibn Nadr radiyallahu anhu n'atandika okuwujja ekitala kye mu ngeri y'okulwanyisa abasajja bano Abakuraish, era okutuusiza ddala naye bwe baamutirimbula ne bamutta. N'abo bonna abaali bamuwuliriza nabo baamwegattako ne balwana, era abaawona baawona, abo bonna abattibwa nabo ne battibwa. Kakati bano abaali bamaze okuwanika ne bagamba Muhammad bamusse, ffe tuvudde mu lutalo, katuddeyo tusinkane abantu baffe, kubanga Muhammad yattiddwa, tulina kudda buzzi waka tusinkane abantu baffe. Bw'atyo Allah mu ngeri y'okubaddamu yassa obubaka ku mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu surati Al-Imran aya ey'ekikumi ana mu ennya, mu bufunze
mu kuvuunula kwa aya eno Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti Muhammad talina kyali okujjako omubaka, era waaliwo ababaka abalala baamukulembera, bonna baafa. Nabwekityo singa ne Muhammad naye afa oba nattibwa, musobola okuddayo mu nzikiriza zammwe gye mwatandikira, musobola okuddayo mu bukafiiri bwammwe gye mwatandikira, kubanga Muhammad afudde. Kati njagala tufune bulungi amakulu ga aya eno. Aya eno yali etegeeza nti nalwankubadde Muhammad ajja kutuuka ekiseera afe, mulina okusigala nga muli ku busiraamu oba ku kkubo ly'abaleseeko ery'obukkiriza. Kati Allah abuuza nti singa Muhammad afa oba nattibwa, muyinza okuddayo mu nzikiriza zammwe ziri ez'abajjajja bammwe ne bakitammwe? Muyinza okuddayo emabega gye mwava? N'agamba oyo yenna, wulira Allah bwe yaddamu, n'agamba oyo yenna addayo ku nzikiriza ye, n'addayo mu nzikiriza ziri ez'obubuze ze baalimu mu ntandikwa, tasobola kulumya Allah, tasobola kulumya Allah. Allahu akbar. Oyinza okuba wafumbirwa omusajja nga musiraamu, naawe n'osiraamu kuba okuba bbaawo omusiraamu, Allah nakyamujjulula. Oyinza okuddayo mu bulokole bwo bwe walimu, oyinza okuddayo mu bukatuliki bwo bwe walimu, oyinza okuddayo mu butabeera na ddiini bwo bwe walimu. Bw'oba omanyi nti eddiini gy'olina ogirina lwa musajja oba mukazi gwe wawasa oba gwe wafumbirwa, Allah akugambye nti tolina bulabe bwonna bw'oyinza kumutuusaako, talina loosi gy'akola igwe mu kuddayo mu bubuze bwo, talina loosi gy'afuna, wabula byonna biri gy'oli. Ng'oba osazeewo okubula ng'ofunye amazima, kiri gy'oli. Era Allah yali amaliriza eyo n'agamba agenda kusasula abo bokka abeesiimi. Allahu akbar. Oba abakkiriza. Nabwekityo mu kaseera kano embeera ng'etabuse mu lutalo, Abu Dujana radiyallahu anhu kyakakasibwa nti yali attiddwa olw'obusaale obungi obwali bumukubiddwa ku mabega ng'ataasa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabula era ne kikakasibwa nti omubaka sallallahu alaihi yali akyali mulamu oluvannyuma lw'okubeera nga yafuna engabo ey'esahaba ono Abu Dujana. Era abasajja Abakuraish bo baakakasa nti bino byali biwedde, mission yali ewedde, kubanga baaliyo yesasuzza kye baali baagala. Era Abakuraish bwe batyo ne babeera nga bafuuwa firimbi eggalawo olutalo. Mu kadde kano baayolekera, baakuŋŋaana nga bayitibwa omukulembeze waabwe ow'olutalo eyali Abu Sufyan, era n'abayita bonna n'abagamba nti mukoze omulimu mulungi nnyo, mukoze ekirungi ekisinga, era mutuusizza ku buwanguzi mu ngeri y'okwesasuza olutalo lw'e Badiri. Bino byonna abyogera mu ddoboozi ery'omwanguka oba ery'awaggulu. Bw'atyo bw'amala obyogera omubaka sallallahu kwe kugamba sahaba we Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, n'amugamba nti baddemu, oyo byayogera mwanukule, byagambye nti bakoze omulimu munene ne bawangula mu ngeri y'okurivenjinga abantu baabwe batta e Badiri. N'amugamba nti mugambe Allah yewa waggulu ennyo, era y'oyo asinga ekitiibwa mu balina ebitiibwa byonna, era yagaba ekitiibwa. Ife tetwenkanankana bino ebigambo Omubaka sallallahu bigamba Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, abiringa abiddamu Abu Sufyan eri gyali eringa mu lukuŋŋaana ne basajja be yali akowodde babiringa beeteekateeka okweyongerayo ng'alangirira. N'amugamba mugambe nti ffe tetwenkanankana, abafu muffe abafudde bali mu jjana, ate abafu
mu bo abafudde bagenze mu muliro butereevu. Era bw'atyo oluvannyuma Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yabyogera era baabiwulira na weewaawo nti tebennyamira nnyo naye baakiwulira ne bakitegeera. Era mu kaseera kano Abakuraish abajaasi baayolekera okubeera nga bava mu battlefield eno gye balimu ey'e Uhudi. Bwe batyo Abasiraamu abajaasi Abasiraamu abaali basigaddewo mu lutalo luno, era nga kigambibwa ennamba eyali esigaddewo yali nnyingi nnyo okusinziira ku nnamba eyali ettiddwa. Era bwe batyo Abasiraamu baatandika okubeera nga bagoberera Abakuraishi bano, bakakase nti Abakuraishi bano tebalumba oba tebeetoolola kulumba ekibuga Madiina, kubanga ate awo embeera yali egenda kuddamu esajjuke. Era mukadde kano bwe bamala okukakasa nti tebagenze mu Madiina bo boolekedde okudda e Makka, Omubaka sallama yalagira Abasahaba naye yennyini ne batandika okubeera nga balawuna mu ddwaniro wano okulaba abaali bafudde. Mu bo omwali Abakuraish abatakkiriza ne bano Abasiraamu abaali bazze nga bajjidde ku ggye ery'Abasiraamu. Era mu kaseera kano yali loosi nnene nnyo eri Obusiraamu. Abasiraamu bangi baali battiddwa, abakkiriza bangi baali battiddwa, era nga mu bo mwe mwali ne mukwano nfanfe obw'oluganda w'Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam gwe baali bayita Umar ibn Abdul Muttalib. Baali bamuyita Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, era nga yali taata w'Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ate nga yali mukwano gwe wa ku lusegere, ate nga yali mukwano gwe nfanfe, naye yali omu ku abo baali batirimbuddwa. N'omuzira waabwe Abu Dujana radiyallahu anhu naye yatirimbulwa mu lutalo luno, n'abazira bangi mu lutalo luno. Era Omubaka sallama oluvannyuma lw'okulaba ku Hamza taata we omuto radiyallahu anhu, ennaku yamukwata era n'agamba nti tewabangayo kaseera konna mu bulamu bwange okuva bwe nabeerawo ak'ennaku ng'akaseera kano kendimu, oba ng'akaseera kano oluvannyuma lw'okulaba ku mayiti eya Umaru eya Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Era bw'atyo mwannyina wa Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu gwe baali bayita Safiya binti Abdul Muttalib, bw'atyo yajja era n'alaba ku muganda we oba ku mwannyina n'amusabira Allah okubeera nga amusonyiwa. Bw'atyo n'agamba nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oluvannyuma Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye yasabira ku bafu. Kigambibwa tewaaliwo swala y'abafu, tewaaliwo swala y'abafu okuggyako okubeera nti babazinga mu ngoye ze babazingamu, nga bwe twalaba nti Hamza y'omukwawe bazinga mu ngoye ezaali ennyimpi, era mukadde kano nga bamaze okubazinga ne babaziika mu battlefield wennyini awo we baatirimbulwa. Era mu kaseera kano Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti teri embabuulira amazima mu ngeri ya speech ng'agamba Abasahaba bano mu kaseera kano ak'okukungubaga, yagamba nti teri n'omu atuusiddwako obulabe mu ngeri y'ebiwundu mu kkubo lya Allah n'abo bonna abattiddwa, okuggyako nga bonna Allah agenda kubeera nga abajjukira mu kaseera k'okuzuukira nga bava mu bafu. Era mukadde kano abantu bano baaziikibwa awo wennyini we battibwa mu kitundu kino ekya Uhudi.
bw'atyo Allah subhanahu wa ta'ala mu surat Al-Imran nga mu kuvunula kwayo aya ey'ekikumi 669 yagamba nti temulowooza nti abo abattiddwa ku lwa Allah bafu nti oba bafudde. Balamu nnyo era balina omutonzi waabwe era agenda kubeera abagabirira ebyo byonna bye baatabankanira ku bulamu obw'edduniya, era nabo basanyufu n'ebyo byonna Allah byabawadde ku lw'okusaasira kwe. Allahu akbar. Eyo aya esigala egenda maaso nenjagadde olw'obufunda bw'obudde tubeere nga tugikoonako kati nnyo biidhini tabaraka wa taala. Era kigambibwa nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalayira n'agamba nti teri musiraamu afudde mu kukkiriza kwe ng'afiiridde mu kukkiriza kwe oluvannyuma ng'afiiridde mu lutalo luno, oba oyo yenna afiira mu lutalo ng'afudde ku lwa Allah taliiyo nga yeegomba okudda ku nsi kuno yadde essaawa n'emu, taliiyo. Wulira omubaka Susama yakirayira nako n'agamba nti mbalayirira teri musiraamu, yagamba musiraamu oyo afudde ng'afudde ku lwa Allah nga mukkiriza ayinza okwegomba naddala afiiridde mu lutalo ng'ayinza okwegomba okubeera ng'akomawo mu bulamu buno obw'ensi yadde essaawa n'emu, taliiyo. N'agamba nti nalwankubadde omuddu oyo aweebwa ne bamugamba nti ensi yonna tugikuwadde yiyo, buli kyonna kigirimu gw'okinako obuyinza n'obuvunaanyizibwa, byonna ebiriyo tugikuwadde, tugenda kukuzzaayo. N'agamba nti taliiyo yeegomba okudda ku nsi kuno yadde essaawa n'emu, newankubadde bamuwadde obuyinza ku nsi eno, okuggyako nga yeegomba okudda, nga mu kudda kwe agenda kulwana mulundi mulala ng'alwana ku lwa Allah, era ng'ekigendererwa attibwe omulundi omulala ng'era attibwa ku lwa Allah, kubanga amaze okukiraba era kikakasizza nti mwe muli obulungi. Wulira amawulire ag'essanyu, amawulire ag'essanyu eri abo abaafiirwa abaabwe, amawulire ag'essanyu eri abo abeetaba mu lutalo ne basigala nga balamu ng'ate tebajeemedde omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadde kano abasiraamu baakakasa nti baali bawanguddwa, naye nga bawanguddwa ku lw'ekigendererwa nti baajeema. Bali abaali mu lusozi abo abaawonawo, kubanga bonna tebaatirimbulwa, wabula abo abaali mu lusozi abaawonawo omubaka sallallahu alaihi wasallam be yali atadde mu lusozi abakubi b'obusaale okubeera nga bakavalinga oba babaakinga amagye gano ag'abasiraamu. Baakakasa abo abaali basigaddewo nti bwali bujeemu bwabwe bwe babawanguzisa olutalo luno olw'e Uhudi, yeyo ensonga lwaki baabawangula. Wabula Allahu subhanahu wa ta'ala oyo nannyini kisa mu surat Al-Imran essula ey'okusatu aya ey'ekikumi-ana-mu-ttaano bw'atyo yabagumya mu ngeri y'okubazzaamu amaanyi era n'abasonyiwa mu kugivuunula. Allahu subhanahu wa ta'ala yagamba nti abamu mmwe mwegomba obulamu bw'edduniya oba ebintu by'edduniya, abalala beegomba eby'obulamu obw'oluvannyuma lw'edduniya, wabula ye Allah abasonyiye olw'obunafu bwammwe bwe mwali mulina oba bwe mwakola nga muyita mu ebyo okufuna ebyo eby'edduniya, ate ne mubeera nga muwanguzisa bannammwe. Bwe batyo abantu mukadde kano nga bwe tulaba obulamu bwa leero bwe tuwangaaliramu, abantu bangi oba oliawo tuyinza okukifunamu essomo nti bangi bajeemera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bamugamba omubaka wa Allah yagamba bw'ati nti tofumbirwa musajja atali musiraamu. N'agamba ate bano balina ssente,
bannange tofumbiza muwalawo eri basajja abatali basiraamu ate oba bano balina ssente naffe embeera bannange embeera ebadde mbi katwekubeko okwo ku nfuufu akasente bano balina akasente lwaki tetuwayo omwana omu nazaala abawala 7 kampeeyo omu wakiri eyo kale kanjibalenga loozi omubaka sallallahu alaihi wasallam bw'abeeranga ayogedde nti kino tekikkirizibwa ne Allah n'agamba nti kino tekikkirizibwa mwana wattu ekikulu kya byonna kubeera nga tubireka naye bangi nnyo bajeemera omubaka ne bajeemera Allah olw'okuba nti baagala ebintu by'ensi eno ne beesanga nga mu kubyagala kubawanguzizza amakulu nti bawanguddwa obulamu bw'edduniya ate ne akhira nga tebagenda kubeera nga bagifunamu era kyekyo nno ekyatuuka ku bannaffe ab'e Uhudi ne babeera nga bawanguzisa bannaabwe olutalo olw'obujeemu n'okwagala ebintu ebitono ddala eby'edduniya nabwankubadde bingi bye tuyitamu mu bulamu olwaleero nga bannaffe bwe baayita mu lutalo olw'e Uhudi baayita mu kulwana n'okutoba naffe ddala tusobola okubeera nga tufa ku lwa Allah tusobola okubeera nga tukola emirimu ku lwa Allah nalwankubadde ffe tusobola kwenyigira mu ntalo ng'olutalo lw'e Uhudi olwaliwo nalwankubadde nti wakyaliwo jihaadi nga jihaadi ziri ezaaliwo kitala ku kitala okuggyako ng'oli amaze kulumba wuwo naye jihaadi ffe ze tulina kati kwe kubeera nga tulwana emitima tulwanyisa emitima gyaffe nga tulwanyisa ebyo ebibi nalwankubadde emitima gyaffe gibyegomba ate nga tugoba ebyo bye tulowooza nti birungi naye ng'ate amakulu nga tulwanyisa ebyo ebibi naye emitima gyaffe nalwankubadde gibyegomba nga giraba nti birungi gye tuli ate tubeere nga tuwerukaminga oba twaniriza ebyo ebirungi nalwankubadde tulaba nti tubifunamu obuzibu okubeera nga tubikola omuli okusaala omuli okusiiba omuli omubaka agambye n'ogamba nange kati nzikiriza omubaka kyagambye n'otajeema n'otawuza kanagweramu eyo n'otawuza balyokyera eyo wabula n'ogonda eyo niyo jihaadi esinga era Allah n'akujululira mu mbeera eyo mwana wattu obeeramu abo abeesiimye abalungi ab'ebitiibwa tweraliikiridde obwavu n'osanga oli ng'agenze mbo ojja kukifuna ogenda kukifuna olwaleero ogenda kifuna wiiki eno ogenda kifuna omwezi guno ogenda kifuna manye omwaka guno ogenda kukifuna naye nga mu butuufu n'ava mu nzikiriza ey'obusiraamu n'agenda eyo musajja wattu oba mukazi wattu n'atagala ne yeerabira nti ekyo kyamuwandiikibwako tagenda kuva ku nsi nga takifunye n'ekyo ekitamuwandiikibwako ne bw'anaagenda mu bw'ogenda kukifuna talikifuna n'alimu okutebenkera n'ekyo Allah kyamuwadde olw'okuba alina omululu n'amaddu g'ensi eno n'ava ku keeki eyokya n'agenda kweyerimu obuwuka. Allahu akbar. Nalwankubadde obwavu butuluma ebyo byonna bigezo Allah byatuteekateekera nalwankubadde bufumbo bw'oba tofunye musajja Allah gwe yakulagira oba omubaka salama gwe yakugambako gw'oba ofumbirwa lwaki tobivaako ani yagamba nti kikkakatako okufumbirwa ebbanga ly'omala nga tofunye gw'ogenda kufumbirwa kikkakatako okufumbirwa gwe n'omukyala ebbanga ly'omala ng'ofunye oyo gw'ogenda okufumbirwa naye n'ogaana naye bw'oba tomufunye nga bonna abajja sibe bo Allah bakulagira tekikukakatako hatta ng'ofunye oyo omutuufu Allah gwe yakulagira nene tubeerawo ne twestressinga olw'obufumbo banayingira kuva ku nsi nga sizadde mwana ekyo Allah waya kikuwandiikako ntogenda kuzaala era tolizaala ne bw'olifuna abasajja 100 tolizaala lwaki weeraliikirira mwannyinaze muganda wange ebitujja ku makubo ga Allah lwaki tubitunuulira ne tubisembeza nnyo ate ne twerabira ebyo Allah byatuwagaza Allah yatugamba nti kino tokikola n'akuteerawo kino kikole n'agamba omwenge tonywa n'akuteerawo soda juice mazzi nywa n'agamba embizzi tolya n'akuteerawo engamiya embuzi ente n'endiga n'ennyama endala Allah yakuta wano n'akusiba wano n'akuta wano n'akusiba wano nabwe ekyo kitegeeza nti embeera yonna gy'otambuliramu olwaleero waliwo obwangu n'obuzibu naye byonna tulina okubeera nga tugumiikiriza biidhini tabaraka wa taala. Abalungi ab'ebitiibwa obulwadde bukulumidde ebbanga gumiikiriza
obwo bugumikirizo oli mu jihaadi olwana Allah wakujjululirawo newankubadde bagamba obulwadde bwa kinnansi nti olina genda basawo ba kinnansi togenda muganda wange ebbanga likakasa nti bagenda kujja ku mulamwa ogw'okutegeera n'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Omulungi ow'ekitiibwa ne bakugamba nti abaana batwale mu masomero ga busiraamu gano ogamba nti omwana wange nyina omusomesa edduniya omwana n'omujja ku mulamwa ogwamutondebwako gwe kubanga onoonya dduniya. Abalungi ab'ebitiibwa obwavu butulumye ne butulunya ku mitwe naye ng'ekitulumisa obwavu sigamba nti Allah mwavu gwe tusaba kubanga yamuwanika ge gajjudde naye ekitulumiza obwavu ekitulutedde embeera eyo n'ey'omululu n'okululunkana ne tulowooza nti ffe bye tutaakola tugenda kutwala abaana baffe mu masomero ag'ebyobulamu obw'edduniya nti tubeere nga tubifuna olw'omululu ogwo olw'obwavu bwe tulowooza nti Allah ye mwavu tasobola kubeera ng'atuwa mwana wattu tekiva ku Allah kiva ku ffe ffennyini. Tujeemedde amateeka ga Allah. Abalungi ab'ebitiibwa okukola emirimu emikyamu gyonna egitaakulagirwa ebyo byonna ddala wa tosobodde kulwanyisa nafsi yo wallahi togenda kusobola kubeera mu abo oboolyawo bafuna mpeera eno. Yeno jihaadi eriwo olwaleero size zino z'owulira nti abatujju baatirimbudde abantu babateze bbomu manya babateze bbomu mu bitundu by'egindi mu nsi y'egindi manya bano ba Boko Haram manya ba Islamic State ebyo byonna bigonjewo bugonja era ng'ebyo byonna byakolebwa abo abakafiiri abataagaliza busiraamu. Wallahi si by'abasiraamu eyo si ye jihaadi y'obusiraamu eyogerwako. Nabo ekitya abalungi ab'ebitiibwa ebyo byonna bye boogera nti ate abasiraamu batujju abasiraamu batirimbuzi manya biki byonna wallahi si bituufu okusinziira ku nkola gye babikolamu. Ebyo byonna bagamba nti balwanirira busiraamu kale nabo ekitya abalungi ab'ebitiibwa ennwana okusinziira ku bannaffe Allah bye yasuubiza ejjana n'okwesiima abo balwana mu makubo ne mu ntalo ez'eddiini. Ffe olwaleero jihaadi ze tulina okulwana oba ennwana ze tulina okulwana nga tulwanyisa nafusi zaffe. Abaana tubakomyewo mu masomero g'obusiraamu omwana nga tonalowooza musomesa science English mathematics sooka omusomesa Quran sooka omusomesa Allah yaani kyekimugasa biri tebirinawo bimugasiza yadde n'akatini nti ate dduniya omwana waba tasomye tagenda kuganyulwa mu ye abaffe omwana wo waba taganyuddwa mu dduniya n'ataganyulwa mu akhira kiriwo ekisinga abaffe omwana wo bw'aganyulwa mu akhira edduniya n'egaana kiriwo ekirungi abaffe omwana wo bw'alemererwa akhira n'aganyulwa mu dduniya kiriwo ekirungi nabwe kiti abalungi ab'ebitiibwa mu mbeera yonna gye tutambuliramu tujjukire baganda bange mu mateeka ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Tujjukire abalungi ab'ebitiibwa Allah wonna waleese obuzibu oluvannyuma aleetawo obwangu oba olubereberye lw'obuzibu oluvannyuma lwawo waliwo obwangu. Bw'atyo Allah subhanahu wa ta'ala bwe yafundikira aya eyo yali aya ya 7 oba aya ya 7 mu surati At-Tarak sura ya 65. Nabakiti abalungi ab'ebitiibwa baganda bange mwenna ne bannyinaze obulamu obw'edduniya we buli tulina okusanga obuzibu naye tulina garanti nga Allah bw'atugambye nti sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra nti oluvannyuma lw'obuzibu bwonna bwe tuyitamu ate waliwo obwangu biidhini tabaraka wa ta'ala. Nabwe kityo abalungi ab'ebitiibwa nga tufundikira episode yaffe omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bwe batyo nga bamaze okuziika abo bonna abazira ab'obusiraamu abafiira mu lutalo lw'e Uhudi bw'atyo bayolekera okudda e Madiina era bwe batuuka e Madiina omubaka sallallahu alayhi wasallam yagamba nti tuli mu kiwejjowejjo ekya oba tuvuddeyo mu kyetwandiise olutalo olutonotono kakati wano wetukomye oba wetukomeddewo ewaka tuzze mu lutalo olunene
tuvudde mu lutalo olutonotono olw'ekigero kati tuzze mu lutalo olunene. Wano kye yali ategeeza nti obulamu bw'omuntu oba obulamu bwabwe tuyita mu mbeera nnyingi, era omuntu ayita mu mbeera nnyingi okufuuka oba okubeera obulungi. Era mu mbeera ezo ennyingi ze tuyitamu, oluvannyuma lw'obulamu bwe tubadde tulowooza nti bubadde buzibu, ate tulinayo essuubi ery'obulamu obulungi, wabula ate oluvannyuma lw'obulamu obulungi ate tulinawo ekigezo ekirala ekijja nga kinene okusinga ekigezo kye tubaddemu. Newankubadde ekigezo kye tubaddemu kibadde kinene, ate tusuubire ekinene kisembeze mu bulamu obwo. Ebigezo bye walina mu myaka 5 emabega kati si by'oyitamu, ebyakati ate bizito okusinga biri. Nabwekityo mulungi ow'ekitiibwa omubaka salama wano kye yali ategeeza oluvannyuma lw'ekigezo kye baalimu e Uhud, kati ate we badde Madiina ate baali balindiridde okwoleka n'okutunulira ebigezo ebinene okusinga ekyo. Kigambibwa nti basahaba baali 7 abattibwa mu lutalo luno olw'e Uhud, era nga olutalo lujjukira bayingiramu basahaba oba abajaasi b'obusiraamu baali 700, naye 70 bokka be baafiira mu lutalo luno. Katufundikire ne hadith nga eva eri mu Bukhari eva ku Jabir ibn Abdullah, yagamba nti kitaawe Abdullah bwe yafiira mu lutalo luno, ye Jabir yatandika okubeera ng'akaaba ng'ali ku mayiti ya taata we. Basahaba baali bagibisseeko, naye buli lwe yakaabanga, buli lwe yagibikkulanga yeeyongera okukaaba okutuusa basahaba bwe baamugamba alekerawo okubikkula mayiti eya kitaawe. Wabula Jabir yali tasobola kubeera ng'akyebeera radiyallahu anhu, era teyalekerawo okubikkula. Buli baabikkanga nga ye abikkula kitaawe olw'ennaku ennyingi n'amazika ng'amubikkula ku maaso. Bino byonna n'omubaka salama yaliwo nga bigenda mu maaso. Jabir akaabira kitaawe, bamubise ku maaso yamubikkula, bamubise ku maaso yamubikkula. Basahaba ne bamugamba alekerawo kyokola Jabir, wabula omubaka ye sallallahu alaihi wasallam teyamuyimiriza. Era okutuusiza ddala we bajjawo mayiti eno ne bagitwala okugiziika nayo, kubanga mayiti z'abasiraamu zonna zaali zikuŋŋaanyiziddwa, era nabo ne bamutwala okubeera nga bamuziika Abdullah taata wa Jabir radiyallahu anhuma. Era mu kaseera kano omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amugamba, wange gwe Jabir tokaaba, era kiro obwedde omubikkula nga bo bamalayika bamubikka n'ebyowaatiro byabwe. Allahu akbar. N'amugamba nti ekyo kibaddewo okuva watandise okubeera nga omubikkula okutuusiza ddala lwe bamututte okumuziika. Abalungi ab'ebitiibwa, nsaba tufundikire wano episode yaffe olunaku olwaleero nga tufundikire olutalo lw'e Uhud, ate katulindirire ekinaddako mu episode yaffe enaagoberera eno enaabeera eya-49. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.